Bukyanga amafuta gazolebwa mu ggwanga mwaka gwa 2006 abantu bangi baganyuddwa Newankubadde tegannatuuka kugibwa mu ttaka. Abalimi n'abalunzi abasoba mu 15,000 be bamu ku baganyuddwa mu nteekateeka Agricultural Development Program ADP emaze emyaka 2 mu disitulikiti okuli Hoima, Kikuube, Buliisa ne Nuuya nga bano basomeseddwa era ne baweebwa ebintu ebyokweyambisa mu kulima n'okulunda basobole okuganyulwa mu mafuta. Enteekateeka eno yassibwawo kkampuni z'amafuta okuli ya Total ENP ne sinokera omulimu gwaweebwa aba Self Help Africa nga bakolaganira wamu ne Ministry y'ebyobulimi. Brenda Bitegase nga mulunzi wa mbizi mu Bujumbura mu kibuga Hoima y'omu ku abo abaganyuddwa mu nteekateeka eno. Tukatandika n'enfuna 8 za loko kwazikuza za zaara baitu sitabe na makete ebyana. Bitagase ne Julius Kwesigo omulunzi w'ente bagamba bwe bamala okusomesebwa bakyusizza enkola era bagumu nti bakufuna akatale mu kkampuni z'amafuta zino. Ngabiri ninyenda ngu government ete amani omunka nka cooperative unions tugire ngu abalisa ba Kyangwali, Hoima, Kyankwanzi, so they have a one cooperative erukurunda n'amategaabo and that very cooperative ni erukubagaininga na process. Engorok Obin akulira kitongole kya Self Help Africa anyonyodde bitukiddwako myaka gine ebiri. Covered 7 commodities, 7 crops: maize, cassava, rice, livestock. We identified the challenges and then we looked at the opportunities and we came out with a series of recommendations which if implemented would be able to enable those value chains to be able to support people investing it to prosper and get high returns on their investment and be able to increase their Ismail Kasoha yakusakide kulire lino kulwa Bukedde TV.